ngamusikiriza abantu abalala nabadde batanabatwegatako okutwegatako ngambalaga nti ffe tuli ku kituufu era abanaaba abamazima bajja kiraba mumwali mumanyi ntujakera nga ne onebo Judy Mbabali atwegaseeko musikirize abantu sebo kankola mukamukwateko mu sebo twesiime ku bantu okwataganya mwagaze abantu enkyukakyuka mubalage nti tetuli just banyiivu tetuli just bavubuka abalina obukyayi ne twagala nsi yaffe gitereeza nga tukyalina amaanyi nga tukyalina ne buno obwongo kubanga NNC Uganda tetwagisikira busikizi kuva ku bakitaffe wabula twajeewola okuva ku bazzukulu baffe tulina ogibaddiza nga nongoofu okusinga bwe twagijja ku bakitaffe ne ku bajjajjaffe mwongere okwekkiririzaamu temutiisibwatiisibwa mugende nga mujabulula obulimba gy'osanga nga baseeyo obulimba nti aba ba NUP balwanyisa eddiini sangulawo obwo obulimba bw'osanga eri nga bagambye aba NUP bazungu babatekamu sente bali babiseega babatekamu sente obwo obulimba mubusangulebo bw'ogenda nga bakugamba nti aba NUP tebaagala bwakabaka balwanyisa obwakabaka obwo obulimba mubusangulebo ovunanyizibwa mu butwale nammwe kubanga tebalina kye basobola kukozesa okutulwanyisa okugyako obulimba ate obulimba bwangu nnyo nnyo okusangula weeru butambula mangu budduka mangu kuba buba bwewunyisa ne bw'oleeta amazima amazima gaba g'amaanyi era gabusangulawo so mugende maaso nga mulaga ekifaananyi ekirungi abakulembeze mugende mutuukirire abantu ffe tutambulira ku maanyi g'abantu si byakuba nti kati nze ntuukirira pulezidenti kati nze maanyi g'abaki abantu so mugende mutuukirire abantu mubafunemu obwesigwa obwesigwa bajja beesiga nga balaba ku bikolwa byammwe mu bantu bwebanaaba bakwesiga naffe tujja kufuna ensonga nga bakulembeze okwesiga erwaki munjogeza nnyo nga ndi mulwanawo mukama abampere ennyo muli Francis Masaka District.